Oleso gw'abasawo abakugu abalongoosa endwadde ez'enjawulo kwe kulaba nga gavumenti eyanguwa okuteekawo akakiiko akakola ku nsonga zaabwe kirongoosa omulimu gwabwe. Emyoleso yaabo balaga bakola ki? Abalongoosa emitwe, neurosurgeons, abamagumba, ab'obuwago n'ensigo fenna twolesa. Akulira abasawo abalongoosa mu ggwanga Dr. Frank Asimu agamba nti Uganda ekuze mu by'obujjanjabi nga kati basobolera ddala okulongoosa buli bulwadde. Ekulaakulanye nnyo etuuse ku levo y'ensi yonna kye twagala abantu bamanye. Abantu ababadde baddukira ebweru musobola okukirowoozaamu emirundi ebiri. Tekikyetaagisa nnyo. Yadde waliwo bitinitini bye tutabakola naye ebyetukola bye bingi. Dr. Frank ategeezezza basobolera ddala okusimbuliza ebitundu by'omubiri kyokka nga bakyalina okusoomoozebwa kwa kakiiko akabavunaanibwa okusobola okubakkiriza okukola omulimu guno mu bujjuvu. Minisita abeera n'obuyinza bungi kubanga obuyinza ya choosing a council. Kati council bwaba tenaba kubeerawo yasobola abeera n'obuyinza ku overruling kusalawo council byandisazeewo. Naye twandyagadde kansi eyo eteekebwewo. Akulira abasawo abeegattira mu kibiina ki Uganda Medical Association Dr. Herbert Luswata agamba nti singa gavumenti erowooza kuteekawo kakiiko kano oba giyite kanso akabawo olukusa okusimbuliza ebitundu by'omubiri kyakwongera okuzibuwaza omulimu gw'okulongoosa. Buli muntu yenna alina ekizibu nga yeetaaga oba ekibumba oba ensigo. Ffe ng'abasawo nga tetulina kansi tetusobola kwemalira ne tugamba ono katukole ki? Katumuwe ekitundu kino eky'omubiri. Mu ngeri y'emu annyonnyodde nti ng'oggyeeko okuzibwaza omulimu gwabwe era kikendeeza ne ku bungi bw'abantu ababa balina okufuna obujjanjabi bw'okulongoosa. Buli mulwadde minisita aba alina oteekako omukono n'akkiriza nti okole ki? Nti omuwe ekitundu ky'omubiri oba okimuggyeko. Minisita omu tasobola savinga ggwanga limu bantu 1,45,000. Kati bw'obanga olina abantu omwezi gumu olina abantu abeetaaga organ transplant owulidde mu nsi endala. Eddwaliro limusa okukola transplant 30. Omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine atangaazizza ku nsonga era n'ategeeza nti bali mu kaweefube ow'okugonjoola ekizibu kino. Kansi eyo kubanga eri full time eyina okuba ng'esasulirwa omusaala allowance yonna. Twali tetulina ssente. Kikyasigadde nga kiri priority naye nga tekinnaba ku bafambe. Era enkya nga bwe nnayogedde wano tugenda kukwala ebyetaagisa ssente ze twetaaga Parliament. Kyokka Dr. Diana agamba nti newankubadde bino byonna weebiri bakyalina okusoomoozebwa kw'ensimbi ezirina okukola ku nsonga zino ekiviiriddeko n'abasawo abasinga okusuulawo emirimu gyabwe ne bagenda mu mawanga g'ebweru okunoonya ensimbi. Tetulina byakukozesa bimala. Tetulina basawo bamala. Twetaaga okulaba nti bannayuganda ne bannaffe bonna abantu bekikwatako bamanye nti okuinvestinga mu byobulamu bayinvestinga directly mu development. Bwe batyo bategeezezza nti Uganda erina abakugu kyokka bakyetaaga okuziba emiwaatwa egiri mu minisitule y'ebyobulamu kikendeeza abasawo abaddukira ebweru w'eggwanga. Bino byonna bibadde mwoleso ogw'omulundi ogw'okubiri ogw'abakugu mu boolesezza ebintu eby'enjawulo bye bakozesa nga balongoosa. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina. Kayo Jacqueline Nantale bwe tuyongerayo n'amawulire gy'otobadde Minisita Mbezi.